Jamil mukulu ngono yakulya ADF amaze banga nga yetalya mwanga omuli Uganda ne Congo songa bajya ne so se Tanzania ngakolo byekera onajukirwa nyo olwebikolobero ebizikolewa mu Uganda wamu ne Congo ekisinga okujukira mu Uganda bibana be Chichwamba Technical Institute byakuma ko mu 1998 chinana kubo nabata mukuwandisa nokutendeka bamwe gatako mukulu tasola bakazi wadabana Bano bafuna okutendekwa okwenjawulo naddala mbibira bya Congo. Mukulu yennyini yabalisa ekigambo. Ekiseera kijja. Tukwatagane na ye Allah salewo wakati wa fe na ye muri rede Allahu akbar Mukutane kwa kwaba yekira bano Jamil mukulu nga yasoka kubera mu Katoliki na silamuka teyera bila kulembeza Katonda Nsaba Allah subhanahu wa ta'ala atusonywe ebyo byonna ebyatukyamako era tunywereze ku mulimu guno afuule emitima gy'abantu nga gituwagalira nga gituyaayanirira nga gitujjumbira Esira badalisa nyo kuchabagoberezwa kugoberera ebiragiro n'amateeka okusola okuwangula oyo ye gwaito mulabe batawana babo nabo no kuteeka teeka okuyiya okwerekereza kino okwerekereza kiri atenga bwebera likirira mukama waffe jaba tabaraka wa ta'ala nti tabeeranga kino kyenkoze kiri mweso bikirimo ekimunyiza mukuru emundi yote mubera wala ngogaseko obukumi obwamaanyi nadala nga alimbibira gyatendekera abantu be batendeke badenkola yo kubaza mu amaanyi kagwe musana obenkuba Waisha maliza mafunzo Wanataka enda lakini tu Wanawacherewesha wote wanapenda kugombana Baga la kuwana Waga mbanti baga la kuwana Ekisingo kwenye mzabibana watawa tende kiwa mbuye kilabuno Natawama nyogoli yao na chigende liruwa Boa bakazi na wana bawala Baino kwebi kilia kumitue Mumbira jibayita yokutatiobo la dini Olokubanga abayikira ba ADF abakulirwa mukulu batawanyiza nyagwanga lya Congo amajega Congo asalawo kubenganga okusobola okubafumula eno yemu ku nkambi mukulu ne basajja mu bali babeera amajega Congo jegalumbo makugwede basanga mabudukulu b'emisumali nga bazizo musangomba kusibira abatali kufuna bwekyusizo emitemi wanvunga gino gyebakozesa okuketa omulabe era nga waliwo alina okubeera waggulu eno buli kaseera asobola okutumira ku balala Lili wadie sumeru, ngabana basumera wa? Ngabasura wa. Ngabasura wa kumpangeza. Omudumizo wa majiga UPDF jeno Katumba wa Mala, yalambule bifo bino, amangu dalanga majiga Congo, kama zo kubieza. Eno kampu ili mabiga wangewa jita kampu Kabira, nenga radene kampu sinyinji yukuli kampu Medina anendala. Kampu Medina mukulu Jamil mukulu jawadee avedira dala. Mumaka wabiri kuminesatu. Mutabani wa Jamil mukulu ngone yasa ni nyanzi. Yali ya kwatu Kenya. Yakomeza baku utaka. Era na asala kusaba ekisonyi wo. Ono wabula yategeza wana mauli. Nchitachi wanga chitawe. Asolo kukirizo kuwa munsiko. Kusizira nga we mumanyi. Tasobola. Teshimanyi ndo bango kwatu wa Jamil mukulu. Kuna nafu ya ba ADF. Wabane yongiro kubera befujo.